Tukwaniriza ku New Spark Channel. Mu mawulire ge tulinawo olunaku lwa leero, ebya Pasita Bugingo bikaaye. Uncle Ben wuuno agamba mbu nkiddamu mbu Pasita Bugingo alina siriimu era y'ensonga lwaki baayawukana ne Teddy Bugingo. K'obyefuniyeko naye ng'abyogera. Kano kansooke nkayisewo buyisa naye sina gwe nnumba mpisawo kayise. Kantandike na kano nga sinnagenda ku vidiyo. Mwami Bugingo wavadde n'ogamba nti hey! Ate ogamba obanja ntebe yo ate weekwese bagikuwe nga weekwese wadduka ne weekweka. Eh, nange mbadde nkubuuliza nti gwe wamala ofuna siriimu madamu Teddy nagaa tetusobola kuddamu kwegatta nga tetumaze funa mateeka ga musawo nga wadduka n'ofuna makula nga gwe wadduka nga wadduka ku famire yo n'ofuna makula nga kati famire ekunoonya wagiddukako eka kati awo si bwe mbadde nja just sirina gwe nnumbye awo just mbadde mbuuza bubuuza mwe mututankuula mutwaleka tubi mutwasirika tubiveeko naye mulemeddeko anyway. Omulwadde Jayden alemeddeko agamba temujja kumumanyiira mwenna abamusondera n'abatamusondera abakeera ku makya ne muvuma ku mutimbagano nga bwe yalya ssente zammwe ajja baddamu omu ku omu. Ekinyumira ku Bannayuganda wanene wemubeera munvumaavuma waneeno nze mba nsirise wentuuka okwewozaako temwagala mwagala nze nfe kisiire sebo kwega mwagala depression enzite mwagala depression sebo enkwate enzite kubanga munaaye ntya okuddamu Bannayuganda ku bye bayogedde. Whatever thing you do is kikyamu kikyamu nnyo nnyo nnyo. Mbadde nziramu n'ensonga z'abantu naye muli awo. Ebya Loodi Meeya waffe omulonde Engineer Balimwezo bikyalanda bafuutu soda bakambwe ku social media bakyamusabula lunaku ku lunaku bagamba lwaki akukuta n'abakungu ba NRM. Laba pasita kyamukoze. Bali mu zino honalebo bali mu zino honalebo bali mu zino bali mu ziri bali mu ezo bali mu ziri bali mu ziri mukwano bannange bali mu ziri olaba omukyamuka ogwo bali mu ezo gwalina ogwo gwe nalinina nga baŋŋambye nti nowira ogenda Kampala nga nzenna ninga omubabuleko omuliro nga mmanyi obe Kampala bannaye wali watya nkugambye nazukusa taata nabazukusa ekiro emirundi ena taata nambuuza wire wali otuzukusizaako wano bulijjo tukuyita osigala mugundi mu buliri nze ng'olumu sirima nga ŋŋenda okuzukuka ng'ate bakomyewo kudduka kugenda ku luzzi tugende ku ssomero kati kerere eyo ejja nga bagira nenekanga nga ndi mu buliri nzukuka kukwata bidomola genda ku luzzi nga ka segment kali ak'okulima kampiseeko. Taata yambuuza wire wakatuza okusawa n'emirundi emeka nangamba kati wire bw'oba oli musajja ddamu okonkona olujja olwo genda weebake ffe tujja kuyita ku ssaawa zo genda e Kampala genda weebake nengenda mu buliri naziramu nanebaka wiikendi lwannamba ng'obudde tebukya sibangako na kiro kiwanvu ng'ekiro ky'olunaku olwo naye nakyamuka kwolwo nzijukira nayokya n'ekikongoliro n'enkuuta ebigere nayokya ekikongoliro n'enkuuta ebigere nenenkuuta ne ku lubuto wano nga nkuusawo kikongoliro ate agenda e Kampala bali mwezo yakyamuse bannange bali mwezo yakyamuse ne bw'omuteekako kasigala kayaka bali mwezo wakyamuse bali mwezo wakyamuse bali mwezo wakyamuse naye bani ayinza okukuyira ku tuzzi bali mwezo wakyamuse olinga atabeerangako mukulembeze kiki ekiri ku bwa loodi meeya ekyo bali mwezo gwe omuntu eyabeera chairman wa Nakawa obadde MP kiki ekikukyamula olyoka obulwe n'amagezi okola ebyekisiru oba ate ofunda ne Shamimu Malende yasirise kuba Shamimu Malende bamuwamba okimanyi Olusha yagambye mbu olwamala okuwangula ne baddamu ne bamuwa obutwa naye bannange ejje n'Olisha Nambooze yajjira bamuyitanga kakazi akakazi ka Nambooze naye akakazi k'Olisha mbu bwe yamala okuwangula ne bamuwa obutwa bali mwezi ogwo omukyamuko gwokya muse. Nkugambye alinga gwe basibyeko kamita kayaka. Addusa bigere okuva enakawa era banange mujebale. Oh, banange banange bali mwezo. Ojja kusuula okugulu odduse ekikuggu. Ojja kutuuka e Kampala nga tumanyi nawe wagu nawe waleese kigulu. Totumanyira naawe. Ojja kutuuka e Kampala ng'ekigulu wakisudde eri Nakawa bakitadde dda ne ku kasasiro. Totutama. Totutama bali mwezo totutama. Bali mwezo ekyakutute mu basiyazi kiki? Kayanja taatawo. Gwe wali onoonya ekigambo ky'amagezi lwaki tekyayita wa Kayanja? Naye bannange ngenda ne mbuuzamu ddala mutabani wa Ssentamu ku bintu by'akoze gy'atudde bw'ati bw'atunuulira abasajja bano awulira atya? Kubanga mba kubanga naye mmwe Katonda abayambe musabe ekintu ekyo mugambe Katonda nti Katonda totuwa ng'asiima otukwatamu. Tolaba nga bannoonya nanditambudde misana nga nze Kyagulanyi nga bannoonya nanditambudde misana ne nnyingira kyaki misana ttuku nga bandaba ne nnyingira mu kikyaki ekyo ne nkuba bali mwezi eŋŋuumi ne nkuba bali mwezi eŋŋuumi gundi poliisi n'entwala. Bali mwezo wali towera era nga tolina ky'oli wallayi bali mwezo wali tosobola kuggyawo Lukwago. His Excellency n'asooka n'akutwala n'akuleeta n'akwanjulira group of people esooka eno eyaffe n'akutwala mu ne muyisaayisaamu awo ne muyisaayisaamu awo ekyo n'ansirika ekyo ne kimala okunoga. Bw'atuuka okutandika ssente za revolution si gwe wali osinga obwesigwa awo no n'akuteresa ekintu ekyo ng'akwanjula eri bannakampala ne bannayuganda nga yasooka n'akuwa ekigambo ky'obunnabbi n'akugamba nti Mukama akuyise okuliidinga Kampala. Kayanja ye yakikuwa n'akuwa guidelines n'agamba bw'oba obuusabuusa kye nkugamba genda obuuze Mukama. Kayanja yaliwa. Lwaki Katonda yabuusa Kayanja ekigambo ekyo eky'obunnabbi, ekigambo eky'amagezi n'okutegeera n'akiwoona? N'owulira obulumi wansi mu mwoyo ku mutima gwa wansi nga gukutta. Pulezidenti yakwanjulira levels zonna ez'abannayuganda. Yasooka n'akutwala eka ewuwe ne muyisaayisaamu awo ffe ne tukitegeera. N'akwanjulira bali ba elite n'alaga bannakampala n'akukwasa ofiisi esinga obunene awo. Fred Lumbuye naye wuuno aliko by'ayogedde ku babaka abapya aba NUP kw'ossa n'ensonga z'abalimwezo. Ebintu bitabuse. Kati njagala kukola clarification ku information gye natadde jjo. Ekyo nkimaliriza information, njagala kukola clarification ku information gye natadde olunaku lwa jjo. Information yabadde etya? Esookera ddala. One, njagala okutegeeza mwenna bannayuganda abatasobola kutegeera muzannyo gwa Museveni gwazanya byabufuzi nga ffe babimanyiiko mutuwe time tubanyonyola ensonga zino. Tobuukira statement gye nkoze nga tonnagitegeera, sooka ogiwe obudde. Lwaki olina ogiwa obudde? Akalulu akaggwa tulina bakomrade bakyali mu makomera bakwata. Nakano akalulu bakutte bakomrade bakyali mu makomera. Akalulu akaggwa bakozesa bakomrade baffe okuva mu kkomera okujja oku blackmailinga president n'ekibiina kya National Platform. Nti president yabasindika okwokya ekibuga Kampala, okwokya amasundiro g'amafuta n'okwatakinga bizinesi z'abantu. Abali bakulembeddwamu Ssaanya Mujahadi n'abalamu abalaba bulungi nnyo. Ompulira bulungi nnyo. Nakati tubadde tulwanagana n'ekintu ky'okuteeka obutujju ku president n'ekibiina kya National Platform. Ompulira bulungi nnyo. Kati Museveni bw'ati bw'akola. One, nze nganze omuntu sirina lutalo na mukulembeze wa National Platform yenna k'abeere meeya omulonde. Sirina lutalo na meeya mulonde. Statement yange yabadde loud and clear okusinziira ku byobufuzi Museveni byazannya yabadde etya. Nagambye owekitiibwa omuloodi omulonde meeya bali mwezo, namugambye, please, mu mbeera eriwo ebyobufuzi olwaleero nga ne pulezidenti tumanyi gy'ali, bw'otandika nga bakuteeza party, ogende ku party, kino kigenda kuba kyokyesa pulezidenti, kyokyesa n'ekibiina, kimalamu n'amaanyi abaana abali mu makomera. Batya aba ena ne bategeka party ne bakuyita nga gwe tomanyi nti party za NRM, ne bakurecordinga ng'ozina, onywa, ng'osanyuse. Bagenda kukwata vidiyo zino, aba state bennyini bazitwale baziteeke ku TV gaggadde, bazirage abaana mu makomera gye bali, bagambe, "Mulaba, muliro mu makomera mubonaabona, bwe mwali badde mulwana, bwe mwali mulwana, bwe badde mulwanirira, mwagala change, baabano bali mu party after party." Ekyo ekikolwa nga NRM yennyini yekikoze, kubanga temumanyi bazanya byabufuzi. Sinnalumbako bali mwezo kuba sina kyemwagaza. Mugamba ekituufu kyemmanyi okusinziira ku bikola Museveni byakola. Sinnalumbako mmeya kuba sina nsonga lwaki mulumba, no, kubanga namusupportinga nenkola buli kimu ekisoboka okukuba Lukwago, so sina lutalo naye. Wabula nadde mugamba akende ku mbeera eriwo, kozesa embeera y'obusajja obukulu, omanye nti embeera eriwo tebwoma nnakabululu. Ebintu by'okugenda mu binyuma biveemu, alinde embeera ng'emaze okukkakkana. So sinnamuvumako nti nyumba eno, no, nabadde mugamba liyo fact lwaki nti bwe bakuyita ku party bagenda kurecordinga video ng'onyweddemu kabiya, ozina amazina ng'oli musanyufu mukyakyanca. Vidiyo zino state yennyini egenda ozikwata ezitwale mu makomera, bazizanyisa, bazanyira abaana abali ekitalya, abali eruzira, abali mu makomera gonna abencu, bagende nti, "Ah, bembadde mulwana si bano," nti ye mufaaki nga bano bali mu party after party. One state bwemala okulaga abaana abo video, abaana bagenda kubeera demoralized munda yaabwe. Bwabeera demoralized, kyangu nnyo ate state okuba enkyukira nedda mbaana abo ne bagamba ebigambo ne babacompromising obwongo, ne bagamba, "Kati mmanyi nti nammwe tulina ettu lyammwe nti lyeriruwa, bali bali ebimulwanira, bali mu kulya ssente," nti ye kati ffe kyetwagala muveemu mugambe nti Kyagulanyi tusindika commission ABCD, mwe tugenda bawa ssente, tubawe mmotoka, tubawe n'amayumba, mwe mukasita muve ne mugamba, muve ne mugamba nti abakulembeze ba National Platform baali bakola ebikolobero bino ABCD. Baboyi ne basisita baffe, olw'okuba tebamaze obalaga ekifaananyi ekiri ebweru, kyangu nnyo state obacompromisinga ne bakyusa obwongo ne bateeka mu mboozi egenda okuva bafuuke basaanya abalala. Kyenabadde mbagamba nti state nyangu nnyo compromising abaana bano nga babalaza vidiyo zammwe mwe abakulembeze nga mucelebratinga. Ekyo kisobola okukyusa obwongo bw'abaana abo ne baddamu ne tufuna basanya abalala. Okitegeera? Kati nga tuna bwogenda kulala basanya bavudde mu kkomera nga bakyuse, ng'ate bankyukakyuka mubamanyi. Okitegeera? Kansubire nti statement yange mugifunye n'ensonga lwaki nayogedde bwe ntyo. Naye nalabye comrade abamu batamanyi politics nga bambuukidde kubanga tebamanyi. Mwe politics gwemumanyi, abamu ba comrade mulaba wano gwakwogera kubanga tomanyi kintu kibayita kintu kya munda kya byabufuzi. N'ekirala, njagala kino nakyo nkibasomese mukitegeere. Tulwanaganye nnyo ne state eno. Tutya? One, tukimanyi nti meeya bali mwezi omusajja mulokole, yali asabiddeko mu kyaki ya Kayanja. Tukimanyi nti meeya bali mwezi omulokole, yali musajja mulokole, nti yali asabiddeko mu kyaki ya Kanki, nti nedda. Ani yalabeko ekifaananyi kya Balamu ng'agenza okusaba mu kkanisa ya Kayanja? Ekifaananyi kya Balamu, Balamu yali asomeddeko mu kkanisa ya Balamu ya Kayanja, nti nedda. Kati gwe bali mwezi bakulese mu kkanisa, yes, nga tomanyi kigendwa kya Kayanja, bagenda kuteka, bagenda kutega ekifaananyi ng'oli ne Balamu. Bwe bakulaga ekifaananyi ng'oli ne Balamu, public erina endowooza ndala nnyo ku Balamu. Wano Kayanja omanyi nti state agent y'omu ku balobbyist ba Museveni mu America ne ku international level. Balamu badde avuma Kyagulanyi from A up to Z, nga ne wiiki eno ennyini yamuzeemu. Kati bakusinkanya ne Balamu ne muyina mu kifaananyi, yo public ekifaananyi egenda kisoma bula. Gwe politically ogamba, "We are here to unite for the sake of the country, for the sake of the city." Yes, you are right, but the other west side abantu bagenda kiraba mu nkola ndala kubanga bakuteze kitege. Okufuna public discussion egenda otukuba. Naye kati komuli najja nakola video musimaye bakadaama simaye basekana muli weeru mutuleekaanira oba balya ssente bazirye babadde bagenda kukola no please njala tubenga abantu abakulu bakutega ekifaananyi nga tolina bwogenda kyexplaininga. Bali mwezi oli kasajja kabi nnyo. Omuntu eyakuteeka mu kifo ekyo ali kudduka dduka bamunoonya baagala kumukwata. Gw'osimbye agganyo ogatadde ku ngulu mwekubya ebifaananyi n'abatemu. Abantu abali mu kunoonya pulezidenti wo bamubba akalulu ke gw'oyimiridde nabo mu kifaananyi mwekubya ebifaananyi otadde ebinyo ku ngulu oli mu kusimayiringa. Juuzi abo abantu bagenda maka ga pulezidenti waffe ne bakuba mukazi we ne bamutulugunya ne babba buli kimu maka ga pulezidenti. Gw'osimbye aganyo oyimiridde oli mu kwekubya nawe ebifaananyi. Mwana bairi mwezi omuli misota. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabakubira kampeyini lunaku ku lunaku ng'omusajja tawumula, nga twebuuza naye ono omusajja awumula ddi? Omusajja n'agamba nina okugenda wa Balimwezo, nveeyo ngende wa MP omulala, nveeyo ngende w'omulala, nga lwanira mmwe bawumbwa. Laba bulaba obusajja muli buntu bubi nnyo, muli busajja bubi nnyo, mulina emitima emibi, mweyagaliza mweka bisirani mmwe. Ffe nga tubadde wano ku social media netubakubira ekikopo, nga tubadde wano ku social media nga twasama. Ffe be mulaba tukola nnyo, tetuba na budde buwumula, naye nga nfisawo akadde ningamba nina okukola vidiyo tulwanire aba MP baffe bayitemu, tulwanire pulezidenti waffe ayitemu, tulwanirire Uganda ekyuke. Laba be twali tukubira ekikopo. Bw'oba obusajja bulina emisota, bulina abantu abasse bannayuganda, basse abaana baffe bali mu ttaka babaziise watali misango, abalala bali mu makomera babunda tebanaana kuvaayo, tetumanyi oba banavaayo na ddi, buyimiridde nabo buli mu kwekubya ebifaananyi. Can you imagine? Mwana buno obusajja bubwa bubi nnyo, bubi nnyo mwana. Webale kutambula naffe ku New Spark Channel. Tewerabira kulayikinga, kusharinga, commentinga na kusubscribinga.